nda mugwanga eria Russia. Onakulogwa na kutake seto mkulema ikiduanga Vladimir Putin. Omukulembeze gwanga eria Russia. Wakuchaza wa kulembeze okuva moka gogo kwa Brics. Irango uchaza luno wabasa mitenu. Igenda kumale ena kusatu namba. Wakulembeze okwe torora enseze enja uno. Basa wadu kubanga bakira munda mugwanga eria Russia. Chibuga bachita Kazan. Eneje basa wadu kubanga basinka nda msaja mkulema ikiduanga Vladimir Putin. Arachala bantama. Iranga eje basinzira okubanga bakuba ebirayiro nokwera ganya engeri yabagenda okubanga banegula ensendo sakono okujukulembera okutwaliza awamu bacha ayongera okubanga batekateka bakirisanto musajja abaleka mukasera kan baagala okubanga bamunegula bamuteke kuttaka. Brics chechi Brics B standing for Brazil, R standing for Russia, I India, C China, S nebera South Africa chebayita Brics. Bata ni kamaka gwari kwa biri mukaga. Brazil, Russia, India, sakone China. Mwako gwa biri mwenda, South Africa negenda maso nukubanga egatibwa kumukago ogo. Echigenda rocha wechukuru. Kwekula banti bagenda maso nukubanga wafuga ebyenfu na byensi. Ate sako nebyo obukulembeze. Baagala okufuna kye tuyita political monopoly. Nadala anga babi jia kumawanga gabazungu. Nakutageza nti nga tuvudde mu sematalo wokubiri ne British Empire ngemaze okukkirira Russia ne Soviet Union ne America bebaasigalanga bamaayi n'amawanga amalala ago ag'abazungu agaaliwo ne tusigaza super power gye bayita Soviet Union saako ne America mu 1990 mugumu Soviet Union ne bagimala amaanyi kyenkana neegwa. Kati bino byonna byola mu kaseera kano America yekyali super power mu bintu bingi mu byokulwana mu nsonga ez'ebyobufuzi mu byenfuna naddala ebyenfuna kalabe amawanga gano abasajja ba Russia bo bakimanyi bulungi nyo tinibwe tunakube mundu nga abasajja tetunakubateeka kuttaka mu byenfuna tugenda kubeera ku byaffe kati kyebaliko mu kaseera kano obwongo bwabwe awo butudde. Chovula buli dakika genda maso n'okubanga etuula bafuwa okulaba ebyenfuna n'ebyobufuzi bye baagala kakato okubanga bakontrolinga kubanga ebintu ebyo bitwala amawanga mangi bw'otabi kontrolinga oba ogenda kubonaabona kakati entuula erimu okutuula kuno okuli mu kibuga ekimanyikiddwa nga Kazan byemu ku bintu bye bagenda okubanga batunulamu era sezimu ku nsonga mukwano gaffe ezigenze maso n'okubanga zibatwala eside eyo mu 2023 amawanga okuli Misiri, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia, United Arab Emirates, saako n'amawanga amala, gasobola okubanga gasaba gayingire. N'okwadde Saudi Arabia tanaba kubanga joininga formal, naye emu kwezo eziri ku mwanjo. Gali amawanga amalala ge nkubuuliddeko, gwe kyenkana gali munda. Gali munda. Amawanga gano nga bw'ogawulidde gayina ebintu bingi bye gakontrolinga. Kati Putin agamba abasajja gati abayi mubeere serious guno gwe mulundi gwe tugenda okukwata abasajja abo tubateeke ku ttaka bwe tunaamala okubaggyako ebyenfuna kaputi tugenda kuba tubamaze bwe tunaakwata ebyenfuna ne tubiteeka ku ttaka ne tubijja ku basajja abo lazima tugenda kuba tubamaze gwatuliza kati mu kaseera kano baani abali munda mu ggwanga erya China ayimine munda mu ggwanga erya Russia waliyo omukulu amanyikiddwa nga Narendra Modi Buyindi Jinping China Sirra Maposa, South Africa. Bama zeda okubanga batuka. Omusajja manyiki duanga Muhammad bin Zayed Ali Nayan. Mutaka. Sajja kuva munda mugwanga lya United Arab Emirates. Omusajja manyiki duanga Mausud Pezikian. Okuva munda mugwanga lya Iran. Third Marshal manyiki duanga Abdel Fattah al-Sisi. Okuva munda mugwanga lya Misiri. Omusajja manyiki duanga Abiy Ahmed. Okuva munda mugwanga lya Ethiopia. Bama zeda okubanga batuka mu kibuga ekimanyikiddwa nga Kazan munda mu ggwanga erya Russia basobola okubanga basinkana omusajja boogere naye. Recep Tayyip Erdogan ggwanga lya Turkey omukulu amanyikiddwa nga Pham Minh Chinh ggwanga lya Vietnam omukulu amanyikiddwa nga Luis Inacio Lula da Silva ono teyagenze olw'obulwadde yafunye obulwadde obwagenze maso n'okubanga bumulumba teyagenze. Wala na sindika minister wa ensonga z'amawanga amalala amanyikiddwa nga Mauro Vieira wano yagenda okubanga amukiikirira
esaidi eyo sekuritare jeno kwa United Nations za maiki duanga Antonio Guterres onaneyo na kurugenda kubera luanchalo asubiro kubanga singa na Vladimir Putin agende masono kubanga amusinka no akwa dama wanga gavude chino ne gachuvumirira avude na gante temunde takoka mbayaya temugenda masono kubanga munde takoru gezigezi ndi mutaka ngenda kuba ngenda mchibuga ke achibuga chimanyikidwa nga Kazan sinka no mukura manyikidwa nga voyage mia Putin tulabe ku nsonga ezigenda maso no kubanga zitambula misaideyo era mukasera kana tulindi de tulabe bishe bigenda kubanga bikubaganyizwa ko ebirowozo ebimu kwebyo kwe kugenda maso no kubanga batunulira ebyenfuna ebyenfuna nsonga nkuru nyo ebyenfuna bigenda kwogerwako era balabe kukicha basobola okubanga babikolera bale kukicha bagenda okubanga babikolera bagenda kwogera ku rutalo gwange lya Ukraine balabe ne kumvumbe zatekebwa ku gwange lya Russia sako n'ebintu ebirala ebyenjawulo eranga mukasera kano tugenda kulinda tulabe mubina avira Putin byana babagambi bina bigenda maso n'okubanga bikola oba nedda yukira mawanga manji gamuteka ko sanctions gage na masino kwanga muteka ko sanctions ku bank si nebintu ebirala kakati mukasera kano sanctions zino zina agenda maso bana abane bayise ayagala bagende maso nokubanga bamuyamba batya era kino kiba kiyamba Putin bwagenda maso nokubanga atula na mawanga obana abakulembeze ba mawanga gana amalala nabalala bali bamucha baganti eh omusajja gwe tuganti yakola ensobi yakola ebintu ebibi bwe basobola okutuula n'abakulembeze b'amawanga amalala ate kakati faaba sigadde emabega kitegeeza nti fe ababeere emabega w'ebintu bino naffe katumwegatteko obwegasi so kati katulinde tulabe amawanga gano gonna gabona kutegeeza nnaku lw'eggulu gonna gayina kyenkana pasentaji ya 45 ku bungi bw'abantu abali ku nsi nekabela ne pasenta jesuka 25 ya GDP yensi ya tochita chintu cha munino sicha kusagirako nga chino mchiza mkasera nga Putin ashagenda maso n'okubanga akayukira abasajja aba ashagenda maso n'okubanga akayukira abasajja abazungu n'okubera defiant kwebye bagala agende maso n'okubanga akola katibano wabajana na kuya efana inabitambuza kino kiba kyongera okubanga kiraga abasajja bana abalala n'okulaga abantu abalala benja ulot hey omusajja bulijjo ko tugati twa ensi ya muchawa nga ina abantu abalala bamukiririzamu nga ina abantu abalala basobola okutambula nabo kaje jo nacho osani do kubanga okimaya nti obaza ebintu bingi nakutegeza nti bolaba omuntu nga avudde okukola ekintu osokanga kwebuza abera ne agenda mbitirivu byona byabayagala biyinza obutatuukirira but at least waliwo ebyo ebisobola okugenda maaso n'okubanga bituukirira biba bigenda maaso n'okubanga bituukirira so kati mukaseera kano bakyayongera okubanga batunuulira n'okulaba enteekateeka nga bweri sigeno Putini zagenda maaso n'okubanga alaga kwe kulaga bali nti bwe mba nina bana abandi wano ku lusegere n'entalo zino endala esensi nsobola okugenda maaso n'okubanga nzibeera mu mbeera yonna azirongazi bano ndi nabo oba azirongazi bano ngenda maaso n'okubanga ntambula nabo so kati ebyonna mukwano gaffe atuliza biri munda mu ggwanga erya Russia omukulu amanyikiddwa nga Vladimir Putin gyagenze maaso n'okubanga asisinkana abakulembeze abalala ku mutendera gw'ensi yonna babeeka ebintu bye boogera era nenkugamba nti bali sitrategiki mu bulamu buno oba mu nsi muno abantu nsonga nkulu bw'olaba amawanga agaliyo mu kaseera kano ge gasinga okubeera n'abantu kyokka ate obubonero weebuli obulaga nti Brics eyinza okwongera okuba nga efuna abantu ab'enjawulo naye nenkugamba nti primary kigenderebwa kyabwe eri kulaba nga bamenya kye tuyita ddoola baga nti omusajja owa ddoola omu merika nga yatujooga n'atuze ne muka anti olina kyoyinza kugula nga tosoose kuwanyisa mu ddoola bwoba ogenda chino olina kusooka kugula ebintu byabwe n'olina kusooka kufuna ziddoola wonna woba olaga oba olina kusooka kufuna ddoola
katebi mkwano gafatuliza bimukwe bimisinzo kubanga bileta embera ezo okutambula zityo nenga ukeda na kwa lwalero olutalo oluchagenda maso oluchagenda mumaso ilo mkwembeze gwangeli ya ikwena maiki duanga Vladimir Zelensky agenze maso no kubanga ategeza njama wanga agaba zungu tegagenda maso no kubanga gakweka face yawe nadara kuunsonga za North Korea kweta omurutalo gwangeli ya Russia avrena ategeza na ganti ainama ulide agalaga unit singa bili ensirima abajas omutwalo gumwe 12 kuva munda mugwanga eri North Korea bayingira munda mugwanga eri Russia omutwalo gumwe 12 basobali bagende masuno okubanga balwana nyaganti amawanga mukola ki nga North Korea esindika abajasi bayo munda mugwanga eri Russia abanje bwe batyo unit bili namba nga buli unit erima abaserikale kakaga agense maso no kubanga ategeza amaulide gafunye gamulaga bya bantu abasirikale bamukwata mundu abali heyo umatoro gumwe 12 bamala no kubanga bayingira egwanga lya Russia okuva munda mugwanga lya North Korea ero kusinsira kwa kulembera ekitongole ekikesi ekimanyikiddwa nga director of intelligence mugwanga lya Ukraine avule nategeza nti olunaku olwaleero n'abasirikale abalala bagenda kuba bayingira munda mugwanga lya Russia okuva North Korea nga bayingira mu kitundu ekimanyikiddwa nga kunsika ekitundu kino Ukraine yasobola okubanga ekiwambo mwezi gwali gwa munaana agamba kimavini mavo webali nnyo okubanga otuliza kasweta obulambu kutambula ddala bulungi nnyo wali omukulu bamuyita Shira nkubuuzaako bali nnyo okubanga owuliriza alya okumbalira comprehensive college n'abalala boolina baawo babuuzizaako mwe bali nnyo okubanga kwe muli kati ekyongera okubanga kikulaga embeera nga bweri mukwano gafatuliza era asobodde okubanga ategeeza nti bangi abasirikale bagenda maso n'okubanga bayingira mu bitundu bye oba bagenda maso n'okubanga bayingira okuva munda mu ggwanga erya North Korea gwatuliriza mu kaseera kano era mulagongedde okubanga galaga nti omukulu amanyikiddwa nga Andre Costin asobodde okubanga awanika ekifo kye n'akisuulawo abadde mu majja g'eggwanga erya Ukraine avudde n'ategeeza na ganzi bino sigenda kubisobola ono abadde mulamuzi lwaki abisuddewo wali amawulire agasobola okubanga gatambula nti nga baga nti ono ayina engeri gy'akozesa obubi ekifo kye n'atakikozesa mu ngeri entuufu kawali yagenza okuwunzika n'agenda mu maaso n'okubanga nagenda maso n'okubanga ekifo kino akisuulawo n'akiteeka ku ttaka naga nti bino kambiveeko nsobole okubanga nzira mu bintu ebirala mu kaseera kano paliamenti ya Bungereza paliamenti y'omukago gwa Bulaayi esobodde okubanga eri ekuba akalulu n'okusalawo biliyoni za 35 eza euro biliyoni za 38 eza dola zisindikibwe munda mu ggwanga erya Ukraine basobole okubanga beetaasa mu mbeera emu wabula ate nga zino basibalira ku bintu ebyawambibwa ku ggwanga erya Russia ezawambibwa ku ggwanga erya Russia era Russia ekyagenda mu maaso n'okubanga ebalabula ne baga nti aba temugenda mu maaso n'okubanga mukose ensimbi zaffe ze mwawamba saako n'ebintu byaffe bye mwagenda mu maaso n'okubanga mututwalako mu mbeera bwetyo mu kaseera kano njagala okutegeeza nti Russia oba Putin akimanyi bulungi nnyo nti olutalo luno tasobola kulusobola ng'ali yekka y'ensonga lwaki olamba nti n'amawanga gano amalala gonna agenze maaso n'okubanga ageekwata okubeera super power oba okubeera ow'amaanyi oteekeddwa okubeerako n'abantu abalala so ensonga lwaki olamba nti amawanga naye ayina amawanga agamuyambye agamu ne gatuuka n'okumuwa abajasinga eggwanga erya North Korea naye kennyini munda mu ggwanga amawanga amalala gamuwadde ensimbi otherwise ne wano waali mu lutalo singa tatuukangawo naye bano abalala abamwetoolodde abamuwaayo obuyambi bagenda maaso n'okubanga bakola ki bagenda maaso n'okubanga bamuyamba nga kyaliwapo okulaba nti asigala ayimiridde okulaba nti ayimiridde saako n'ebintu ebirala ebyenjawulo kati mu mbeera eno prime minister w'eggwanga erya India amayikiddwa nga Narendra Modi asobodde okubanga ategeeza Putin namugamba nti owaayi twetaaga kaakati mirembe mu Ukraine twetaaga mirembe era namugamba nti bo nga India balirwedde okubanga bamediatinga n'okukola kyonna ekisoboka okulaba nti emirembe giddamu okubanga gibeerawo
nijabukara munda mugwanga eryo gwe atuliriza nawe atambula na fe akaseera kana anaye program muzikirize sobolo kubanga njikomya wano tudemo kusinkana ona kulugenda kubera lwancha nyacha tugenda kukoma wano sobolo kubanga tunulira ensonga endala ezenjalo mukama bankumire chau chau.